the Blast Show amanyanze sashanga bulijjo era nga yino show ekulakira ebintu bingi nnyo ku baselebu omuli celebrity gossip lifestyle lugamba show yagala omanya ku muyimbi wo ba producer kibombi yagala okumanya biki bye bakola just chino kola subscribing ku YouTube channel yaffe The Blast olabike nti nno ofuna ebintu bingi mu bujjuvu nga mayagako wena kuleetera trailers ez'enjawulo leero nsazayo nkuleetere ku movies za bannayuganda era nga zino zo si za ddogo oba si za love story nga bannayuganda abamu we bakola si za ddogo oba love story zino firimu ze mbayiteddo olwaleero za science fiction wabula nga mbadde njagala munyambe kutuba rating zino firimu ze bakola zibayisaawo oba nedda kyebakola kituufu oba nedda kyenjagala okole kiri kimu subscribing ku YouTube channel ya Feather Blast olabike nti nno tokolaki tosubwa bintu byonna byonna bye tuba tubakukuleetedde leero nkuleetedde clips bbiri ku z'abaana abannayuganda abagezaako okola science fiction era ze zino. Leero wabula gwatana subscribing njagala subscribing otubulire wansawo oba okomenting wansawo bannayuganda filimu za science fiction basobola oba nedda wabula nga manya sikadde nze sasha wano ku The Blast bye bye.